Gwazinonyeza ku YouTube totawana tula butuzi nyiga bunyizi wali subscribinga osobola okuba ntulaba firimu ez'abaana bano kati nga baleese omuwalo ne waka. Omanye endowooza y'omuntu omukulu ng'abaddeko malya nga gaweze nga gaganye tafaanagana ndowooza mwana muwala myaka bwe giti. Walilowooza n'omalako ng'oneekweka. Alowoozaayo okulonda ekyapa mannya ge omulenzi yamwagala obwedda ate yali yagana omulaga ewuwe kati endowooza ze za kito naye nga ebiseera bisinga laavu kikulu nnyo ajagala nnyo kyokka ate n'ekirungi nti ali lubuto lwa mufubuka Lutakome Tonny Kayanja the highest budget gangster. Tugenda maaso nate kati kitegeeza kati tokyanneekweka wenjagalira wonna olina okukuza omwana ono endowooza zonna ziri ku musajja gwe yali yanoonya obwedda ng'ayagala kulaba waasula ng'amubuze. Ninde mukyalo ndeke taata w'omwana wange ku kibuga. Gwe bw'oba ggwe tugenda maaso nateera naggambe nga twekkaanya firimu eno ebitundu bingi byerina kakati omugole gwe balina ewaka n'ozaala tazaala kati kitegeeza obufumbo bwange essaawa yonna ono omusajja mutwala bukyangagana kundaga wuwe yali yafumbirwako mu bufumbo obwoli gwe bayita katawutu nga katono bamuttireyo lwa musajja ono byebirowoozo kati agamba laavu agenda kuba agifunye obufumbo obubwebbo buwedde okutereeza ekibuga buli omu abaako kyabala tetuganya onoonya woofunira naye ate wabaawo abanoonyeza woofunira wennyini nga webagala okupangira obulamu obwabwe. Tugenda maaso ne firimu etandika obutandisi nateera abavubuka bano boosi yali yagambye tagenda kulanga agenda gwa bugwi agenda kwabatuukako nate nga bali babasuubiramu bingi mu projekiti eno zaabika ya firimu part 2 gye tuliko Subaru yiye yingirawo kati baba bali ku byabwe emmoroka ne bagibakiika Subaru nga boosi manager ayingiddewo oyo ayogera kimu sente yekola sente agirina. Tugenda maaso ne beebuuza kyekigenda maaso ensi yebuuza kiriwo labayo kwe kubikkula emabega. Omugagga tayinza kwogera bingi kyeyakola kwe kubasibako emiguwa bano baana bakozi babe abasuubiramu sente kati training balina okukola training ate ngeri training nyagambye firimu eba ya mifumbi nammwe abagizannya mulina kubeera bakanyama bayibuli egamba nti waggulu w'akanyama gy'osanga kawula twagala okulaba ku bano ani asinga munne katugenda maaso nate ne firimu yaffe ngambe zaabike part 2 gye tulaba olina ekidinga bulijjo firimu erina okubaamu emifumbi gyennyini kuba kukubagana ettaka ziri zennyini abavubuka bano beerinako obuzibu ekibi ekiriwo bombi bakabeza naye waggulu wa munne ani asinga munne basika n'emiguwa ne behe yabakozesa training ate omanyi training okubamu ng'erimu engeri y'empalana. Kochi ba oliwa kati essimu evuga batuuse dda ku kisaawe bena kutumya bimaliriza manager amala ayogerako ne banne kale katujja tukwasaganya ne kochi wa stunts firimu tulaba ya bitundu naggambye maliriza gwayagala okwongera okuzekkaanya ennyo genda ku YouTube ojja kuba ozifuna take over kakati boss kino ekisigadde baleese kochi omupya ekintu bakimukwasa yesaawa training erina okuba nga egenda maaso yatandika obbalaga biki ebirina okukolebwa kuba firimu gye bagendako si ya muzannyo naye nga bw'omanyi omuntu ng'alina munne engeri yakanankananka naye amukubira ddala eyinamu engerigeri bw'atakimanyi tokimanya buli omu batandise okwebattula oninnye nnyo nno oninnye nnyo mulimu okwekubira ddala kati ankuliddeko nnyo amukubye ebyaddala nanyiika anyize abalaba balowooza training kumbe bano bali oli lwajjukira empize bamwokya lwa musajja
Atoyo nyini lisa kuba oluyinononya lisiti nokekubuza nani abandi wanyo okujjukira omusajja yekunyiga nakumanyirira mu nyumba n'omunyiga lw'omukwatako bw'oti olina munyigira ddala eri kunyiga bunyizi kunyiga wenyigisa naye ng'olinonyiga nagambe Lutakome Tonny Kayanja nga bulijjo firimu ng'etandika etuuse ku nyanjula yaayo tukatandika tugenda ku paati yakubiri gye tuliko nga bulijjo era nga kugamba etandise birungi Shamimu tuzze tumulaba mu firimu okuva kwe yeetandika ey'okubiri nga tuli naye jeno kikankane tugenda maaso nayo firimu etandika butandisi nakyeyune nakyejwe manya mwana mwala nakyejwe Nanyondo Sandra sore Nanyonjo katugenda maaso ne firimu nagambye tulaba zaabike paati 2 gye tulaba olina kiddinga bulijjo zaabike paatu